naakugulumizanga. Ayi Mukama, Kubanga wanyimusa, notoganya balabe bange kunneyagalirako. I will exalt you, Lord. For you lifted me out of the depths and did not let my enemies gloat over me. Sing the praises of the Lord, you his faithful people. Praise his holy name. Lord my God, I called to you for help, and you healed me. You, Lord, brought me up from the realm of the dead. You spared me from going down to the pit. Muyimbire Mukama, mumutendereza, mmwe abatukuvu, mutendereze, erinnya ettukuvu. Kubanga obusungu kiseera, buseera. Ayi Mukama, nakukaabirira onnyambe n'omponya. Ayi Mukama, omwoyo gwange wagubye magombe n'omponya erinnya. I will exalt you, Lord. For you lifted me out of the depths and did not let my enemies gloat over me. Muyimbire Mukama nga mumutendereza, mmwe abatukuvu, mutendereze, erinnya ettukuvu. Kubanga obusungu bwe bwa Buseera, buseera. naye obulungi bwe bwa mirembe gyonna. Amaziga gayinza okubaawe ekiro kyokka, essanyu ne lijja nga bukedde. When I felt secure, I said I shall never be shaken. Lord, when you favored me, you made my royal mountain stand firm. But when you hid your face, I was dismayed. To you, Lord, I call. To the Lord I cried for mercy. Lord, when you favored me, you made my royal mountain Stand firm. But when you hid your face, I was dismayed. To
rejoicing comes in the morning. Sing the praises of the Lord, you his faithful people. Praise his holy name. For his anger lasts Only a moment, but his favor lasts a lifetime. weeping may stay for the night. But rejoicing comes in the morning. Naakugulumizanga, Ayi Mukama, kubanga wanyimusa, notoganya balabe bange. kunneyagalirako. Naye obulungi bwe bwa mirembe gyonna, amaziga gayinza okubaawo ekiro kyokka. Essanyu ne lijja nga bukedde. Muyimbire Mukama nga mumutendereza, mmwe abatukuvu be mutendereze, erinnya lye ettukuvu. Kubanga obusungu bwe bwa Kiseera buseera, naye obulungi bwe bwa mirembe gyonna, amaziga gayinza okubaawo ekiro kyokka. essanyu ne lijja nga bukedde. You turn my wailing into dancing. You remove my sackcloth and clothe me with joy, that my heart may sing your praises and not be silent. Lord my God, I will praise you forever. What is gain if I am silenced? If I go down to the ditch, will the dust praise you? Will it proclaim your faithfulness? Mpuliriza Ayi Mukama, onsasire, Ayi Mukama, onnyambe ofudde okwaziirana kwange amazina. Onnyambuddemu ebibe kutunoonya mbazesanya, omutima gwange gulemenga kusirika busirisi, wabula kukuyimbirenga ennyimba ez'okukutenderezanga. Ayi Mukama, Katonda wange nakwebazanga ebirembe byonna. I will exalt you, Lord, for you lifted me out of the depths. And did not let my enemies Gloat over me, for his anger lasts, only a moment, but his favor lasts a lifetime. weeping may stay for the night. But rejoicing comes in the morning. Sing the praises of the Lord, You his faithful people, praise his holy name, for his anger lasts, only a moment, but his favor lasts a lifetime. weeping may stay for the night. But rejoicing comes in the morning. Naakugulumizanga, Ayi Mukama, kubanga wanyimusa, notoganya balabe bange. kunneyagalirako. I will exalt you, Lord, for you lifted me out of the depths. Praise the Lord with a harp. Make music to him on the 10-stringed lyre. Sing to him a new song. Play skillfully and shout for joy. For the word of the Lord is right and true. He is faithful in all he does. The Lord loves righteousness and justice. The earth is full of his unfailing love. By the word of the Lord the heavens were made, their starry host by the breath of his mouth. Mutendereze Mukama n'ennanga, Mumugubire nyimba ku ntongo ye y'enkobe kumi. mumuyimbire oluyimba olugya, Musune enkoba z'entongoli n'amagezi ngabwe. muyimba mu ddoboozi, Eryo mwanguko lw'essanyu, kubanga ekigambo kya Mukama kituufu era kya mazima. mwesigwa mu buli ky'akola. Mukama ayagala obutuukirivu n'obwenkanya. Ensi ejjudde okwagala, Kwa Mukama okutagwawo, Mukama yayogera kigambo, eggulu ne likolebwa. nasiiza omukka mu kamwa. Eggye lyonna ery'omu ggulu ne litondebwa. But the eyes of the Lord are on those who fear him, On those whose hope is in his unfailing love, to deliver them from death
the sea into jars. He puts the deep into storehouses. Let all the earth fear the Lord. Let all the people of the world revere him. For he spoke, and it came to be. He commanded, and it stood firm. The Lord foils the plans of the nations. He thwarts the purposes of the peoples. But the plans of the Lord stand firm forever. The purposes of his heart through all generations. yakunganya bazigenyanja muntumu Agayanja nagasibira mu masito wagago. ensi yonne esanejjenga mukama N'abantu ab'omu mawanga gonna bamusenga mu ekitiibwa. kubanga yayogera bogezi netondebwa Nalagira neeyimirira nga nywevu. mukama sansulula Enteekateeka y'amawanga alemesa abantu okutuukiriza abayi bagenderera. naye nteekateeka Za Mukama zibeerawo nga nywevu emirembe gyonna. N'ebigendererwa by'omutima gwe byalubeerera. but the eyes of the Lord are on those who fear him, On those whose hope is in his, unfailing love, to deliver them from death. and keep them alive in famine. We wait in hope for the Lord. He is our help and our shield. In him our hearts rejoice. Oh, trust in his holy name. May your unfailing love, Be with us, Lord. even as we put our hope in you. Nayamasoga Mukama, Kalabirira baba mutya abaline essuubi mu kwagala, kwakuta kwabo abawonya okufa. era bawonya enjala. Tulindirira Mukama nga Tulina essuubi kubanga ye mubeezi waffe. era y'engabo yaffe Muye emitima gyaffe bwegijaguliza kubanga twesiga erinnya. ettukuvu Okwagala kw'okutaggwaawo. kubeerenga mu ffe Ayi Mukama, n'essuubi lyaffe bwe liri mu ggwe. hey! Hey, yeah! Hey, hey! Ah, Hey, hey! hey, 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 hey! He gathers the waters of the sea into jars. He puts the deep into storehouses. Let all the earth fear the Lord. Let all the people of the world revere him. For he spoke, and it came to be. He commanded, and it stood firm. The Lord foils the plans of the nations. He thwarts the purposes of the peoples, but the plans of the Lord stand firm forever. The purposes of his heart through all generations. Yakunganya amazi, y'ennyanja mu ntuumu akayanja n'agasibira mu masito agago. Ensi yonna esaana jenga mukama n'abantu ab'omu mawanga gonna bamusenga mu ekitiibwa. Kubanga yayogera boogezi netondebwa. nalagira neyimirira nga nywevu Mukama sansulula enteekateeka y'amawanga. alemesa Abantu kutukiriza bayi bagenderera. naye nteekateeka za Mukama zibeerawo nga nywevu emirembe gyonna. N'ebigendererwa by'omutima gwe byalubeerera. but the eyes of the Lord are on those who fear him, On those whose hope is in his, unfailing love, to deliver them from death. and keep them alive in famine. We wait in hope for the Lord. He is our help and our shield. In him our hearts rejoice. So we trust in his holy name. May your unfailing love, Be with us, Lord. even as we put our hope in you. Naye maaso ga Mukama galabirira Abba, I have a message from God in my heart concerning the sinfulness of the wicked. There is no fear of God before their eyes. In their own eyes they flatter themselves. Too much to detect or hate their sin. The words of their mouths are wicked and deceitful.
They fail to act wisely or do good. Even on their beds they plot evil. They commit themselves to a sinful cause and do not reject what is wrong. Nino obubaka mu mutima gwange obukwata ku bwonoonyi bw'omukozi w'ebibi n'okutya tatya Katonda. Yenna bw'alaba yeewaanawaana n'atasobola kutegeera. Oba okutyawo ekibi kye, Ebigambo ebiva mu kamwa ke biba bibi. era nga bya bulimba. Takyalina magezi era. Takyakola birungi ne ku kitanda kyafumiitiriza ebibi by'anaakola. Amalirira okutambuliranga mu kkubo ekyamu Era ebitali bituufu tabyewala. Your love, Lord, reaches to the heavens. Your faithfulness to the sky. Your righteousness is like the highest mountain. Your justice like the great deep. You, Lord, Preserve both people and animals. how priceless is your unfailing love, oh God. You give them drink from your river of delight. Your love, Lord, Reaches to the heavens. your faithfulness to the sky. You, Lord, preserve both people and animals. How priceless is your Unfailing love, oh God. okwagala kwo Ayi Mukama kutuuka ne ku ggulu. Obusigwa bwo butuuka ku bire. Obutuukirivu bwo bugulumivu ng'agasozi aganene. N'obwenkanya bwo buwanvu nnyo. Ennyanja ennene nnyo. Ayi Mukama olabirira abantu n'ebisolo. Okwagala kwo kutagwawo nga tekugeraageranyizika. Ab'ebitiibwa n'abatali babitiibwa baddukira mu biwaawaatiro byo. okwagala kwo Ayi Mukama kutuuka ne ku ggulu. Obwesigwa bwo butuuka ku bire. Obutuukirivu bwo bugulumivu Agasozi aganene N'obwenkanya bwo buwanvu nnyo. ng'ennyanja ennene nnyo. They feast in the abundance of your house. You give them drink from your river of For delight. with you is the fountain of life. In your light we see a light. Continue your love to those who know you. Your righteousness to the upright in They heart. feast in the abundance of your house. You give them drink from your river of delight. Continue your love to those who know you. Your righteousness to the upright in heart. Bayakubinga eby'omu nnyumba yo ne bakkuta. Obawa ebyokunywa by'omugago gwesiimisa. Kubanga ng'olina ensula ey'obulamu. Era gutwakiza omusana. Yongera ng'okwagala babakutegeera. N'obutuukirivu bweraba balina emitima emirongoofu. Hey, bayakubinga by'omu nnyumba yo ne bakkuta. Obawa ebyokunywa by'omugago gwesiimisa. Kubanga ng'olina ensula ey'obulamu. Era gutwakiza omusana. Tongera ng'okwagala babakutegeera. N'obutuukirivu bweraba balina mitima mirongoofu. Your love, Lord, Reaches to the heavens. your faithfulness to the skies. Your righteousness is like the highest mountain. Your justice like the great deep. You, Lord, preserve both people and animals. How priceless is your Failing love, oh God. You give them drink from your river of delight. Your love, Lord, Reaches to the heavens. your faithfulness to the sky. You, Lord, preserve both people and animals. How priceless is your Unfailing love. Oh God, okwagala kwo Ayi Mukama. Kutuuka ne ku ggulu. obwesigwa bwo butuuka ku bire. Obutuukirivu bwo bugulumivu. Agasozi aganene n'obwenkanya bwo buwanvu nnyo. Ennyanja ennene nnyo. Ayi Mukama olabirira abantu n'ebisolo. Okwagala kwo Okutagwawo nga tekugeraageranyizika. eranyizika. Ab'ebitiibwa n'abatali babitiibwa Baddukira mu biwaawaatiro byo. Okwagala kwo Ayi Mukama. kutuuka ne ku ggulu. Obwesigwa bwo butuuka ku bire. Obutuukirivu bwo bugulumivu. Agasozi aganene n'obwenkanya bwo buwanvu nnyo. Ennyanja ennene nnyo.
yourselves to a sinful cause, and do not reject what is wrong. Abamalala balema kuningirira wadde babyokuzindikiriza laba ababinga mwe bagudde basuliddwa wansi era tebasobola nakugolokokawo ne ku kitanda kyafumitiriza ebibi byanakola amaliriro kutambuliranga mu kuba ekyamu era ebitali bituufu tabyewala. Abamalala balemyo kuningirira wababyokunzindikiriza laba ababinga mwe bagudde basuliddwa wansi era tebasobola nakugolokokawo ne ku kitanda kyafumitiriza ebibi byanakola amaliriro kutambuliranga mu kuba ekyamu era ebitali bituufu tabyewala. Your love, Lord, Reaches to the heavens, your faithfulness to the skies. your righteousness is like the highest mountains. Your justice like the great deep. You, Lord, Preserve both people and animals. How priceless is your unfailing love. oh God, You give them drink from your river of delights. Ayi Mukama, kutuka ne kugulu, obwesigwa bw'obutukakubire, obutukirivu bw'obugulumivu ng'agasozi aganene, obwenkanya bw'obuwanvu nnyo y'ennyanja ennene nnyo. Ayi Mukama, olabirira abantu n'ebisolo, okwagala kwo kutagwawo nga tekugerageranizika. Ab'ebitiibwa n'abatali babitiibwa bakugira mu biwawaatiro byo. Okwagala kwo Ayi Mukama kutuka ne kugulu, bwesigwa bw'obutukakubire, obutukirivu bw'obugulumivu ng'agasozi aganene, n'obwenkanya bw'obuwanvu nnyo ng'ennyanja ennene nnyo. Ayi Mukama. I will sing to the Lord, for he is highly exalted. Both horse and driver he has hurled into the sea. naimbiranga Mukama, Kubanga wangudde n'ekitiibwa kingi, asudde mu nnyanja embalaasi n'omwebagazi waayo. Horns, saxophone, guitars. Then Moses led Israel from the Red Sea, and they went into the desert of Shur for 3 days. They traveled in the desert without finding water. When they came to Mara, they could not drink its water because it was bitter. That is why the place is called Mara. So the people grumbled against Moses, saying, what are we to drink? Then Moses cried out to the Lord, and the Lord showed him a piece of wood. He threw it into the water, And the water became fit to drink. there the Lord issued a ruling and instruction for them and put them to the test. Awo Musa nakulembera Isirayiri, Nabajja ku nnyanja emyufu, ne bayingirira ddungu ly'essuuli, ne batambulira ennaku 3 mu ddungu, nga tebalabye ku mazzi, bwe baatuuka e Mara. ne batasobola kunywa ku mazzi gaawo kubanga gaali gakaawa. Era eyo Y'ensonga eyatuumisa ekifo ky'Omala. abantu ne beemulugunyiza Musa. Ne bamubuuza nti tunywe ki? Musa Ne yeegayirira Mukama, Mukama namulaga ekitundu ky'omuti we yakisuula mu mazzi, amazzi ne gaba malungi okunywa. mu kifo kino Mukama, Bwe yabaweera ekiragiro kino n'etteeka. era n'abagezesa. Who among the gods is like you, Lord? Who is like you, Majestic in holiness. awesome in glory, working wonders? He said, If you listen carefully to the Lord your God and do what is right in his eyes, if you pay attention to his commands, and keep all his decrees, I will not bring on you
The waters of Mara and Elim. Ani akufanana Ayi Mukama, Mubakatonda bonna. ani akufanana gwe, Omutukuvu owekitiibwa, atibwe atenderezebwa. akole byamagero, Bagamba nti singa muwulirize eddoboozi lya Mukama Katonda wammwe, n'obwegendereza. ne mukola ebyo by'alabanga bituufu, Ne musaayo omwoyo ku biragiro bye. era ne mugondera amateeka ge. Sigenda kubaleetako Baddedemu yezo ze naleetera. Abamisiri, Kubanga nze Mukama. ze mbawuunye endwadde zammwe, Muyimbire Mukama. kubanga awangudde, N'ekitiibwa kingi. asudde mu nnyanja, Embalaasi n'agye bagade. amazzi g'emmaala n'ag'erimu. The Lord is my strength and my defense. He has become my salvation. He is my God and I will praise him. My Father's God and I will exalt him. The Lord is a warrior, The Lord is his name. Pharaoh's chariots and his army. He has hurled into the sea. The best of Pharaoh's officers. Are drowned in the Red Sea. Mukama ge maanyi gange, Era bwe luyimba lwange. era fuuse, Obulokozi bwange. ye Katonda wange, Nange namutenderezanga. ye Katonda wa kitange. Nange naamugulumizanga. Mukama mulwanyi, Mukama l'erinnya lye. amagaali Falaawo n'eggye lye. abisudde mu nnyanja, N'abaduumizi b'amaggye gabalondemu. basaanyeewo mu nnyanja emyufu. Omukono gwo bw'atyo Ayi Mukama, gwasesebula omulabe. mu bukulu bw'ekitiibwa kyo, Wabamiga abalabe bo. wawalaga obusungu bwo. Ne bubasiiza ebisasiro. Horns, saxophone, guitars. Who among the gods is like you, Lord? Who is like you? Majestic in holiness. Awesome in glory, working wonder. He said, If you listen carefully to the Lord your God and do what is right in his eyes, if you pay attention to his commands and and keep all his decrees, I will not bring on you any of the diseases I brought on the Egyptians. for I am the Lord. who healed you. Sing to the Lord. For he is highly exalted. Both horse and driver he has hurled into the sea. The waters of Mara and Elim. Ani akufanana Ayi Mukama, Mubakatonda bonna. Ani akufanana gwe omutukuvu ow'ekitiibwa. atibwera Atenderezebwa. akola ebyamagero. Bagamba nti Singa muwulirize eddoboozi lya Mukama Katonda wammwe. n'obwegendereza, Ne mukola ebyo by'alaba nga bituufu. ne musaayo omwoyo ku biragiro bye. Era ne mugondera amateeka ge. Sigenda kubaleetako Ndwadde n'emu ezo ze naleetera. Abamisiri, Kubanga nze Mukama. ze mbawonye endwadde zammwe, Muyimbire Mukama. kubanga awangudde, N'ekitiibwa kingi. asudde mu nnyanja, Embalaasi n'agye bagadde. amazzi g'emmaala n'ag'erimu. You stretch out your right hand, and the earth swallows your enemies. In your unfailing love you will lead the people you have redeemed. In your strength you will guide them. Your holy dwelling. The nations will hear and tremble. Anguish will grip the people of Philistia. And they came to Elim, where there were 12 streams and 70 palm trees. They camped there near the water. Wagololo mukono gwo bw'atyo, ensi n'ebamira, because it was bitter. Then Moses led Israel from the Red Sea, and they went into the desert of Shur for 3 days. They traveled in the desert without finding water. When they came to Mara, they could not drink its water because it was bitter. That is why the place is called Mara. So the people grumbled against Moses, saying, What are we to drink? Then Moses cried out.
and he hath put a new song in my mouth, even praise unto our God. Many shall see it. Anjigiriza luyimbo luja, oluyimbo lwokutenderezanga Katonda waffe. Instrumental. Your love, God, reaches to the heavens, your faithfulness to the skies. Your righteousness is like the highest mountains, your justice like the great deep. You, Lord, preserve both people and animals. How priceless is your unfailing love. Oh God, people take refuge in the shadow of your wings. They feast in the abundance of your house. You give them drink from your river of delights. For with you is the fountain of life. In your light we see light. Kubanga lako Ayi Mukama kutuga ne kugulu. Obwesigwa bwo butuga kubire. Obutukuvu bwo bugulumivu ng'agasozi aganene. N'obwenkanya bwo buwanvu nnyo ng'ennyanja ennene nnyo. Ayi Mukama olabirira abantu n'ebisolo. Okwagala kwo kutaggwaawo nga tekugeraageranyizika. Ab'ebitiibwa n'abatali babitiibwa baddukira mu biwaawaatiro byo. Balya ku binga eby'omu nnyumba yo ne bakkuta. Obawa ebyokunywa by'omugaga ogw'essimisa. Kubanga gw'olina ensulo ey'obulamu era gw'otwakiza omusana. I have not hid thy righteousness within my heart. I have declared thy faithfulness and thy salvation. I have not concealed thy loving kindness and thy truth from the great congregation. Withhold not thou thy tender mercies from me, O Lord. Let thy loving kindness and thy truth continually preserve me. For innumerable evils have compassed me about. Mine iniquities have taken hold upon me, so that I am not able to look up. They are more than the hairs of mine head. Therefore my heart faileth me. Onsaksirenga bulijjo Ayi Mukama. Amazima n'okwagala kwo geeyongere ng'okunkuma. Kubanga ebizibu bayisinza nakubala binnetoolodde. Ebibi byange binsukiridde. Sikyasobola nakulaba. Bisinga enviirire z'oku mutwe gwange obungi. Tweddemu amaanyi. Onsasire Ayi Mukama. Ondokole Ayi Mukama. Oyanguwe
Let them be desolate for a reward of their shame that say unto me, let all those that seek thee rejoice and be glad in thee. Let such as love thy salvation say continually, the Lord be magnified. But I am poor and needy, yet the Lord thinketh upon me. Thou art my help and my deliverer, make no tarrying. Oh my God! Obugenga buli jondi naakugulumizanga ndi mwavu eyetaaga nnyo Mukama onnowoozeko Ayi Katonda wange mmwe mubeezi wange era omulokozi wange. The love, Lord, reaches to the heavens, your faithfulness to the sky. Your righteousness is like the highest mountains, your justice like the great deep. You, Lord, Preserve both people and animals. How priceless is your unfailing love, oh God. People take refuge in the shadow of your wings. They feast in the abundance of your house. You give them drink From your river of delight, for with you is the fountain of life. In your light we see life. osagalako Ayi Mukama, Kutuka ne kukulu obusigwa bwo butuuka kubire obutuukirivu obugulumivu mu gasozi aganene n'obwenkanya bwo buwanvu nnyo ng'ennyanja ennene nnyo. Ayi Mukama olabirira abantu n'ebisolo Okwagala kwo kutakwawo tekugeraageranyizika. ab'ebitiibwa n'abutali babitiibwa baddukira mu biwawaatiro byo bayakubinga ebyamu nnyumba yo ne bakuta Obawa ebyokunywa by'omugago gwesiimisa, kubanga gw'olina ensula ey'obulamu. era kw'otwakkiriza omusana. And he hath put a new song in my mouth, even praise unto our God, many shall see it. Anjigiriza oluyimba oluja, oluyimba olw'okutenderezanga Katonda waffe, instrumental. Your love, Lord, reaches to the heavens, Your faithfulness to the skies, your righteousness is like the highest mountains. But those who fail to find me harm themselves. All who hate me love death. Oyo atanoonya yerumya yekka, era nabo bonna bankyawa banuunya kufa. At the highest point along the way, where the paths meet, she takes her stand. Beside the gate leading into the city, at the entrance she cries aloud, for wisdom is more precious than rubies, and nothing you desire can compare with her. To fear the Lord is to hate evil. I hate pride and arrogance, evil behavior and perverse speech. Amagezi tegakolera waggulu, n'okutegeera ne kuyimuza eddoboozi lyako, okuteesa okulungi n'okusalawo kw'amagezi Byange tegeerera ndi wabayinza ku bwange magezi. Bakabaka bafuuga, abafuzi ne bakola amateeka ag'obwenkanya. abalangira bafuga ku bwange, N'abakungu bonna bafuga ku nsi. njagala abo abanjagala. Nabo abanyiikira okunoonya bandaba. To you, Oh people, I call out, I raise my voice to all humanity. you who are simple, Gain prudence, you who are foolish. set your hearts on it. Listen, for I have trustworthy things to say. I open my lips to speak what is right. All the words of my mouth are just, None of them is crooked or perverse. Choose my instruction instead of silver, not
rather than choice gold. For wisdom is more precious than rubies, and nothing you desire can compare with her. Nimusedde obuuzi lyange eribuli omwali kunsi, mufunye okutegeera, nammwe basirusiru mufuna amagezi. Akamwa kange koogera bituufu beerere, ebigambo by'emimwa gyange byonna bya bwenkanya, tewalina kimu kikyamu oba kyabukuusa. Ebigambo byange byonna bitegeera keke eri oyo ategeera, era tebirina kabi, eri oyo alina amagezi mu kifo kya ffeeza. Londawo okuyigiriza kwange era n'okumanya mu kifo kya zaabu ennongoosa obulungi. With me are riches and honor, enduring wealth and prosperity. My fruit is better than fine gold. What I yield surpasses choice silver. I walk in the way of righteousness, along the paths of justice, bestowing a rich inheritance on those who love me and making their treasuries full. Mukamanze gwe yasooka okwoleka nga tannabako kirala kyakola, nateekebwawo ddannyo kuluberebere ng'ensi tennabaawo, nateekebwawo obuziba bw'ennyanja tebunnateekebwawo, ng'emige gireeta amazzi teginnabaawo, ng'ensozi tezinnateekebwa mu bifo byazo, nga n'obusozi tebunnabaawo. To you, oh people, I call out, I raise my voice to all humanity. You who are simple, gain prudence. You who are foolish, set your hearts on it. Listen, for I have trustworthy things to say. I open my lips to speak what is right. All the words of my mouth are just, none of them is crooked or perverse. Choose my instruction instead of silver, knowledge rather than choice gold. For wisdom is more precious than rubies, and nothing you desire can compare with her. Nimusedde obuuzi lyange eribuli omwali kunsi, nammwe abasirusiru mufune amagezi. Akamwa kange koogera bituufu byerere, ebigambo by'emimwa gyange byonna bya bwenkanya, tewalina kimu kikyamu oba kyabukuusa. Ebigambo byange byonna bitegeerekeka eri oyo ategeera, era tebirina kabi, eri oyo alina amagezi mu kifo kya ffeeza. Londawo okuyigiriza kwange era n'okumanya mu kifo kya zaabu ennongoosa obulungi. When he marked out the horizon on the face of the deep, when he established the clouds above, when he gave the sea its boundaries so that the waters would not overstep his command, and when he marked out the foundations of the earth, then I was constantly at his side. I was filled with delight day after day, rejoicing always in his presence, rejoicing in his whole world, and delighting in the human race. Now then, my children, listen to me. Blessed are those who keep my ways. Muwulirizenga okuyigiriziwa mubenga n'amagezi. Sote mugalekanga alina omukisa omuntu ampuliriza, alindiriranga mwakuuma ku nzigi zange buli lunaku. Kubanga buli andabafuna bulamu era afuna okuganja eri Mukama. Choose my instruction instead of silver, knowledge rather than choice gold. Wisdom is more precious than rubies, and nothing you desire can compare with her. Nimusedde obuuzi lyange eribuli omwali kunsi, mufuna okutegeera, nammwe abasirusiru mufuna amagezi. Akamwa kange koogera bituufu byerere, ebigambo by'emimwa gyange byonna bya bwenkanya, tewalina kimu kikyamu oba kyabukuusa. Ebigambo byange byonna bitegeerekeka eri oyo ategeera, era tebirina kabi, eri oyo alina amagezi. Naakugulumizanga, Ayi Mukama, kubanga wanyimusa, notoganya
kuneagalirako. I will exalt you, Lord, for you lifted me out of the depths and did not let my enemies gloat over me. Sing the praises of the Lord, you his faithful people. Praise his holy name. Lord my God, I called to you for help and you healed me. You, Lord, brought me up from the realm of the dead. You spared me from going down to the pit. Muyimbire Mukama, mumutendereza, mmwe abatukuvu be. Mutendereze erinnya ettukuvu. Kubanga obusungu bwe bwa kiseera buseera. Ayi Mukama, nakukaabirira onnyambe. Ayi Mukama, omwoyo gwange waguje magombe. Nomponye kinnya. I will exalt you, Lord, for you lifted me out of the depths and did not let my enemies gloat over me. For his anger lasts only a moment, but his favor lasts a lifetime. Weeping may stay for the night, but rejoicing comes in the morning. Sing the praises of the Lord, you his faithful people. Praise his holy name. For his anger lasts only a moment, But his favor lasts a lifetime. Weeping may stay for the night, but rejoicing comes in the morning. Naakugulumizanga, Ayi Mukama, Kubanga wanyimusa. Notoganya balabe bange kuneagalirako. Naye obulungi bwe bwa mirembe gyonna. Amaziga gayinza okubaawo ekiro kyokka. Essanyu ne lijja nga bukedde. Muyimbire Mukama nga mumutendereza, mmwe abatukuvu be. Mutendereze erinnya ettukuvu. Kubanga obusungu bwe bwa kiseera buseera. Naye obulungi bwe bwa mirembe gyonna. Amaziga gayinza okubaawo ekiro kyokka. Essanyu ne lijja nga bukedde. When I felt secure, I said, I shall never be shaken. Lord, when you favored me, you made my royal mountain stand firm. But when you hid your face, I was dismayed. To you, Lord, I called. To the Lord, I cried for mercy. Lord, when you favored me, you made my royal mountain stand firm. But when you hid your face, I was dismayed. To you, Lord, I called. To the Lord, I cried
n'otuganya balabe bange kunneyagalirako naye obulungi bwe bwamirembe gyonna amaziga gayinza okubaawo ekiro kyokka essanyu ne lijja nga bukedde. Muyimbire Mukama nga mumutendereza mmwe abatukuvu be mutendereze erinnya ettukuvu kubanga obusungu bwe bwa kiseera buseera naye obulungi bwe bwa mirembe gyonna amaziga gayinza okubaawo ekiro kyokka essanyu ne lijja nga bukedde. You turn my wailing into dancing. You remove my sackcloth and clothe me with joy, that my heart may sing your praises and not be silent. Lord my God, I will praise you forever. What is gained if I am silenced? If I go down to the pit, will the dust praise you? Will it proclaim your faithfulness? Mpuliriza Ayi Mukama onsasire, Ayi onnyambe ofudde opaziirana kwange amazina, onyambuddemu ebibukutu n'amambaza ssanyu, omutima gwange gulemenga kusirika busirisi wabula